Poliisi egamba nti abantu 23 be babadde ku lyato erikyawagamidde ku ntobo y'ennyanja Nnalubaale. Akabenje kano kagudde wakati w'ekizinga Dolwe ne Sagati mu kiro ekikeesezza olwaleero ng'entabwe yavudde ku lyato okukoona olwazi. Bangi ku balibaddeko basubuuzi ku mwalo gw'e Masese mu disitulikiti y'e Jinja nga babadde boolekedde kizinga Dolwe okutwala ebyamaguzi byabwe. 7 ku bo tebamanyiddwako mayitire. Adumira poliisi mu bitundu by'ebusoga South Ashraf Kyamwongezi ategeezezza nti poliisi y'okumazzi yasitukiddemu okujja okutaasa abamu ku basuubuzi ng'enjega kyejjeegwe. The Marines, our police Marines and the BMU responded very fast and they managed to... Poliisi y'okumazzi yatuuse mu bwangu n'etaasa abantu 14. Omusanvu bo bakyabuze. And it's suspected that around 7 people are missing. The boat has capsized completely. We cannot even trace it underneath. Plus the other missing people. Ono era atubuulidde ekiyinza okuba nga kikyaviiriddeko eryato okuwaba. It was even overloaded with a lot of... Eryato lyabadde likubyeko kubanga twasanzeeko ebidomola by'amafuta nga 10. Jerrycans of paraffin and petrol. Okunoonyereza poliisi kw'ezeekola kulaga nti abantu abasinga okusaabalira ku mazzi gano tebettanira kwambala bugoye obumanyiddwa nga life jackets. We tukoledde eggulire lino nga poliisi tennamanya bikwata ku bagenzi wabula ng'abasimattuse beekyabakuumira ku poliisi okukizinga Dolwe.